kusawa bbiri ez'okumakya, abakulu okuva mu poliisi y'ebidduka, ab'ekitongole ky'ebyenguudo oba UNRA, saako Ministule y'ebyentambula, babadde batandise okutuuka ku palamenti. Ensisinkano eno yayitiddwa sipiika wa palamenti, Anita Among. Abeetabye omubadde mu minisita w'ebyentambula akulira ekitongole kya UNRA, nampala wa gavumenti, akulira oludda oluvuganya, poliisi, ssaako abakulu mu minisitule y'ebyobulamu. Ababadde mu nsisinkano eno bakizudde nti weewaawo etteeka mu byentambula eryayisibwa mu 1998 lirina ebiragiro ebirina okugobererwa, ennyongereza ku tteeka lino eya 2019 erambika ebirala ebikwatagana ku nkozesa y'enguudo, terina biragiro biruŋŋamya bulungi. Ebimu ku bikkaanyiziddwako ebirina okuteekebwa mu nkola mwe muli ekitongole ky'ebyenguudo oba kiyunura okuteekawo mmotoka 8 mu bwangu ezigenda okweyambisibwa okujja mmotoka eziba zifiiridde ku makubo. Kuliko ne Ministule y'ebyentambula okuleeta ebiragiro ebinayamba okussa mu nkola etteeka ku nkozesa y'enguudo eryayisibwa mu 2019 era nga kirina okukolebwa omwezi ogujja. Waliwo n'okwongera okusomesa abantu ku bikwatagana ku nkozesa y'enguudo. Mubaddemu n'okussa mu nkola amateeka agakwatagana n'okuvuga endiima wamu n'okusomesa abantu ku bulabe obuli mu kuvuga endiima. Bakkaanyizza okuddamu okulagira okuteeka obuuma obupima sipiidi oba sipiidi gavana mu mmotoka. Waliwo n'ekyayunula okuggyawo mu bwangu obutale obuli ku kkubo ssaako takisi paaka. If you want to reach early, leave early. Okay? And these drivers who think they want on defensive driving should stop it because they are the ones causing problems. Mu birala, mulimu ekya poliisi okuddamu okuteekawo okwekebejja mmotoka okw'obuwaze. Waliwo n'okuyamba abali mu kussa amateeka g'ebidduka mu nkola nga baweebwa ebikozesebwa ebyetaagisa. Mubaddemu n'okulondoola enguudo buli kiseera. Ensisinkano eno erekkaanyiza ne ku ky'okuddamu okuteeka ebintu ebyali ku nguudo kyokka ne biggyibwako okugeza obubonero bw'oku nguudo n'obubonero bwoleka wagudde akabenje oba reflectors n'ebirala. Bano era bakkaanyizza nga Ministule y'ebyamawulire ssaako n'ekitongole ky'ebyempuliziganya bwe birina okussa omulaka ku bubaka obusomesa abantu ku nkozesa y'enguudo nga bawisa ku ssimu n'empuliziganya endala. Sipiika wa palamenti Anita Among yayanjudde ebyatuukiddwako bino eri palamenti eyawamu olwaleero. Olw'okuba wano waliwo a lot of politics n'ebyandibadde ebirungi biyinza obutakola. Kati eky'okujja abantu mu butale abali kumpi n'enguudo nze ndabira ddala nga tekiyinza kukola n'omulundi n'ogumu. Ojja kubanga wakajjawo omukyalo omu kati amasiribu gatandika okufubutuka buli wamu buli ministry buli state house buli wamu nga bakugamba abantu baffe abo balonzi bazeewo. So n'olwekyo byayogedde wano birungi nnyo naye kubiteeka ku ground kijja kuba kizibu. Recommendations zino bwe ziba zireeteddwa okuzzaawo speed governor zigenda kuteekebwa mu nkola mu mutima ki? Kubanga wano mu Uganda tuyina ekizibu nti basobola okugamba nti speed governor zikomeewo naye nga waliwo eyasubudde speed governor agenda okubanga azifunamu. Nti emmotoka zonna zonna n'ebino bye bagambye emmotoka ezizinonawo kati eryo bye bagenda okuwa omulyo twagala n'okubanga tugamba breakdown service etegeerekeke ate nayo guleme kubanga munyago kubanga owebigera nzoba yavuddeko ekizibu oba emmotoka nekibanga that's why you call it accident. Speaker.